Abatuuze ku kyalo Kadakira kisanga mu ggombolola y'e Kamengo mu disitulikiti y'e Mpigi bazindukiriza babbi mu kiro ku ssaawa 10 abaludde nga batigomya ekyalo ekyo. Beekozeemu omulimu ne basula nga bagumiise oluvannyuma lw'ababbi okuzinda ekyalo kyabwe ennaku 3 eziyise. Ekyamazima bakoyeddwa. Baseeko 3 ababiri ne basimatuka ate omulala ne bamukwata nga mulamu n'oluvannyuma ne bateekera emmotoka mwe babadde batambulira omuliro eri ku namba UAU 832T n'ebengeya. Babasuzizza enkoko 5 ze babadde babbye mu maka g'omugagga Haji Siraji Roja atabaddewo. Embizi zibbwa, enkoko zibbwa, ente olisha olundagala tukole tutya tufaane mutuyambe. N'enkoko zino badde bazinonye gwakubiri naye ng'ababbi bano bajoozi nnyo kuba baabagoba ku lwokuna nga babbye enkoko za Haji ne bazibasuuza ate ne bakomyewo okubba. Abasatu abattiddwa tebategeere kisemannya olw'obutabyana bibogerako naye okusinziira ku batuuze bakira balaajana nti bavudde Kibuye mu Kampala era nga waliko omusajja Daniel Kato gwe balonkomye nti ye yabaleese okubba. Nange nze kennyini banzi basola bajja mu nkuba ne bagibba n'essepiki ennene eyerosi efumba kiro z'omuceere 10. Olumutegedde balumbya amakaaga agasangibwa ebubuule nga baagala okumumiza omusu era nga poliisi okuva eka mmengeze n'emutaasa. Wabula abatuuze baagadde n'okwokya emmotoka ya kasirinji ebadde ereeteddwa okusikawo emmotoka eyokeddwa nga poliisi yebataasizza nga batuuze batandise okugikasukira amayinja. Kati abatuuze bwo tebalina buzibu bonabonabona bekyayo bwekyayo kola kino abavubuka abo nze mbawo ekyokuyiga bakole bakozesa emikono egyabwe bafune ekyokulya. Tusaba ab'ebyokwerinda abasinga bameku bano kati nga bano aba LD abalonde bamugundi nga Kampala ne Mukono ne Mumpigi bajje. Poliisi okuva eka Mengo ng'eddumirwa gitwalayo Daya Mugoya eza mu kifo kino nejjawo emirambo nagitwalibwa mu ggwanika e Mulago nga ebongera okunoonyereza. Alozi Asirutaya yakusakidde eggulu lino ku Lwabukedde TV.